Naye abamu balumiriza ati bakulembeze banno mbu n'obubbi bususse mu KCCA. Ensimbi zibbibwa abakwatibwako ensonga n'enguzi esusse mbu era ebimu ku biremesezza bamusiga nsimbi abajja okuleeta obuweereza nga buno y'enguzi ennyingi gye mubasaba. Enguzi eri buli wamu. N'abatuyimiriza kati banoonya nguzi. Ababayimiriza. Abatuyimiriza kati bagamba tuli babbi banoonya nguzi. Woofiisi ya Kalisoliiso. Buli ofisi ya government nyagala kuwunira leero nga sikirumamu enguzi eri buli wamu naye twagala abantu abalondoola ebintu entambuza ya business government babakwate tubogerako bwogezi ne mubalambikako engalo naye nga tewali akwate buli wamu waliwo enguzi nga kati okutuyimiriza nti okitwalaga gyere ku mulimu njagala twagala evidence obujulizi bulaga nti twebaka ku mulimu nze bujulizi bwe nnoonya saagala kubeera ripoti sibayo ripoti yawandikiddwa naye obujulizi njagala babuleete obulaga nti nebaka ku mulimu nga ndaba abantu b'ekitebe kyezi bagenda kufa naye enguzi eri buli wamu enguzi eri buli wamu enefuwa bwenu of course ng'eggwanga tulina obuzibu bungi n'ekintu ekirungi bwoba oyagala kikola bajjagamba nti oliza enguzi ate nga togiridde because abakulembeze bajja kwogera mu kaseera konakona bagambe okoze kino walidde enguzi nzijukira luli nga tusainize contract z'enguudo nga tuyise mu Africa Development Bank baatugamba twali enguzi naye nga tetwasavenga ssente obuwumbi n'obuwumbi nditwali enguzi oleetera enguzi ngate osevenze ssente za gavumenti bwe tunabeera nga tuwuliriza nnyo ebintu ebyogera abantu abakulembeze abantu abali mu bintu by'obukulembeze n'ebintu by'okunoonya obululu tujja kufuna obuzibu ekituufu tetujja kukifuna bw'obanga ddala oli mukulembeze ng'omanyi omuntu mubbi alidde enguzi twala evidence ewakalisoliza wa gavumenti oba ku poliisi bamukwate tojja ku rediyo tegenda kukwata muntu yenna kulembeze eggwanga ye Kamalabyonna wa byonna wano mu ggwanga bw'omugamba ensonga yasalawo mumusisinkana emirundi egiwera ebizibu bino temubimutegeeza nti mukulu tuweeyo special package tutereeze ku nsonga zino n'omukulembeze w'eggwanga alina obuzibu talina ssente zimala tasobola kumalawo bizibu byonna byonna mu kibuga wadde mu ggwanga lyonna eggwanga lyetaaga enguudo lyetaaga saavisi nyingi enguudo amasanyalaze amazzi abalima beetaaga obuyambi bintu bingi eggwanga byeyeetaaga naye tewali ssente zimala ne pulezidenti tabisobola naye talina ssente zisobola kumalawo bizibu byonna byonna tulina okukikkiriza naye ategeba mu buzibu kati nga kati yesi baagambye yesi batuyimirize naye ekizibu ekyatuusa ku bizibu bino kyavaawo tusobole okuba nga tulemedde okukola ssente ezeetaaga okuva ekiteezi twazifuna tuveewo ne tugaana ne tusigalayo ne tuleetewo akabinja okubeerawo byebintu byetulina okubuuzibwa nga bannayuganda ekitegeeza okkiriza nti bakugobedde mu nsobi guno omulimu baagumba saagusaba baagumba lwa bukugu bwennyina banyimiriza olwa system za gavumenti nazo nzikkiriza sisitimu za gavumenti zitya of course kati kalisoliza gavumenti yalondola ensonga n'agamba yes twalagajja lya ku mulimu naye at the end of the day tugwira mu kkooti niyanzige amanya ze Wycliffe Tumusiime muna FDC opposition party in Uganda amawulire gano wetugafunidde kibadde kirungi naye kusayira endala ddala amawulire galuddewo okujja abantu bano singa baagobwa dda ku mirimu gyabwe sikugobwa kwokka n'okubasiba kubanga bajulagajalira omulimu gwabwe beebakira ku mulimu tebafaayo okulaba mbu emirimu egyabaweebwa balina okugikola nga with integrity oba n'okufaayo kubanga ogwo mulimu gwa gavumenti abo bakozi baffe naye kibi nnyo abantu abaafa basobola n'essaawa zino kigambibwa wali abakyali wansi
kubanga KCCA naba bakulembeze balemerera planning ahead kiche kiyinza okubaawo. Yenda awandiise ebbaluwa eno mukulembeze w'eggwanga tweyanza tweyanza ege naye naaka akatono k'okozeeko twagala eruyongerera eddala nga bwe ndabye mu bbaluwa yo n'ogamba leka CID eyongere okugoberera ekintu ekyo. Njagala oyongeremu amaanyi ne executive powers zo abantu abo bakoleko bakolebweko nga etteeka eriragira. Oluvannyuma lwa pulezidenti okukola kino tusuubire KCCA ng'ekitongole okutereera ku nguudo tetunula kasasiro yekka naye ku nguudo z'ekibuga Kampala nga bw'oziraba bwe zitambula tugambe zigenda kutereera oba olyawo bano babadde baviirako emigozi oba no gyonna. Nga sinagenda ku nguudo nga ndi kasasiro abantu abasatu bano abagobeddwa banditaddeko nowa plan infrastructure wa health kirungi agenze deputy agenze ne n'abikulira amusabire mwenya ya Yesu